siku jambo aberi n'abeeno mwegatte mukolo omukolo okwagala nawo tekuliwo kuba kuyita kubikkako mujjawo kabugo kakadde tekagwa mu nsekere tewaliwo okwagala kuweza kuŋŋamba awo kuluwa Kenzo yayagala oli yamutwalira omukyala oba Lema yayagala oli yamutwalira omwami tebisoboka tebiriyo kyogamba bino byonna byakwebuuzaabuuza kubanga tulabyeko nga bwe nkugambye nti enfunda nnyingi nga Dr. Muza ne Kenzo basinkana ku mikolo egy'enjawulo basinkana mu bifo eby'enjawulo bakikola kubikkako okulaga abantu tewali mutawaana naye omutawaana gubaawo wankubali tewaliwo olutalo lulambike nti luli awo naye temusobola kubeera nti waliwo enkwatagana ey'omukwano mujjawo kabugo kakadde tekaggwamu nsekere teriyo bajja na bajja baagalana awo tewaliwo okwagalana haji ekifaananyi kirana okwagalana abantu ababadde mu kifaananyi nga basimayirinze nga kyeteekemu nga yeggwe kati kyogamba nti Kenzo n'Amuza baagalana nze bwe ndowooza kubanga tubalabye enfunda nnyingi ku mikolo egy'enjawulo waliwo n'omukolo ogumu eri Kenzo yali ayimba Amuza najja n'amufuwa ensimbi mpitirivu byonna bisoboka nga temwagalana kyogamba nti Lema ne Nyamutolo mbu baagalana enkuuma y'amaka gali gaakutabukako kati oyina amaka amalala g'ozimbye gakyali mapya gatwale mu mbeera y'abantu be bakwata amaka teriyo nkwata y'amaka mpya tugikwata ng'enkadde bujja Katonda yatonda obujja ffenna buli muntu alina obujja mu mutima gwe kyekyo walabye Kenzo bakola ne Muza wakirabako wa sina bwe nali nkirabye kati nze ngamba bugambi muto wange Kenzo kwaye mukwano gwange kyo kyokola si kituufu siga nti awala n'oli tewali mpaana kubanga bali be bamukuumira n'omwana we naye ekyokugamba nti tugatta families zeegatte si kituufu si kituufu mweyinako ensonga abantu nga bayinako ensonga mwina we mugikuuma nga temusisinkana nnyo toyinza gamba oli yayina mukyala wange ne tuli bamukwa ekirala omuntu bw'afa nga mwami mugenzi mirundi bwe yafa aba waakuteeseza kubanga aba takyasobola kubako nakyayogera kakati mu kuteeseza si gwe obeera omwana wekka asoba yabazaala 2 oba 10 majority kumwegambye etya yes kuba waakuteeseza okuteesa kubaamu majority kyekoze eki kyegambye lwaki gw'osigadde bw'omugga olwana olutala abaala bagamba ki tukwaniriza nnyo ku emboozi mu UG Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan gegange erinnya lino erya Mr. Wagwan lya nzukira wasoko odiwulira agi lyakusesa nnyo Mr. Wagwan nakati buli wagga Wagwan oba manyi nti asibye enviiri gamulasita yenzo wa bulijjo tukako nga nawe osaka patanga aji nsanyusa okulaba esewo bitambula bitya biwonyera naye kasooba omulamu bwe bityo kumeggana nabyo kino kigira kiti n'olemerako n'olemezaamu paka Katonda lwakuyamba n'okungulayo kyokungudde yes endongo yaffe yo eri etya endongo tugikuba kyekituufu engeri entambula yaayo endongo yo tugikuba tulina oluyimba oluliwo essaawa zino mputtu olwo nazaalwa n'emputtu lutambudde lwakuba tonatuwa vidiyo evidiyo sinnaba gye tulinze naye nga tugenda gikola naye nga lubadde lutambudde bulungi odiyo amiina haji lwadde tukyali awo nga tuli ku nsonga zabadde okusinga zadde zikuta akati ensonga za Junior ne famire ye na biki byonna sayida ngo byabadde nabyo tunatufunya akade tujja kubyogerako bona abokkiriza naye twadde tukyali awo ne wengirawo ensonga z'amaka ate era amalala zino zadde z'amaka n'ate z'amakenda ne ziyingirawo waliwo ekintu bannayuganda abamu kye beewuunyiza nga bagamba nti bwakedde butya nga Eddie Kenzo Rema Namakula Nyamutolo ne Dr. Muza nga bali mu kifaananyi kimu nga bonna basanyufu nga twali tabu yonna abantu bakyewuunyiza ku mulembe guno haji ekintu ekyo kisoboka ddala nga bwe kyabadde nate si kibuuzo kubanga era kyasobose
naye ebiseera ebisinga abantu baba baagalana ne baawukana kankuwa ekyokulabirako nti nze nina mukyala wange tubadde ffenna naye bwe twawukana ebiseera ebisinga era basigalawo olutalo wakati awo ogenda okuwulya mbu ono yatutono mu kooti tasindika za buyambi ogenda okuwulya mbu ono otagala kuyita ono waayise abamu baagala nti bwe mwawukanye ono asigale nga ali bubi nnyo bwe bibeera kakati ensonga eyakoleddwa muto wange Kenzo nno mukwano gwange ne Dr. Amza ne bakyala baabwe ne Nyamutolo naye mukwano gwo ngamba Kenzo ye mukwano gwange Kenzo yes Amza tetumanyiganye Lema si mukwano gwange ne tumanyiganye naye si buli gwomanyiganye nti mukwano gwo Nyamutolo mulengera bulengezi natandika mumanyanga mubaka naye simumanyi yes kyebakoze omanyi Abaganda bagira olugero manyi ngero z'abantu ab'edda abo zifunangamu ekyokuyiga bagamba nti mujjawo kabugo kakadde tekaggwamu nsekere teriyo bajja na bajja baagalana awo tewaliwo okwagalana haji ekifaananyi kirana okwagalana abantu ababadde mu kifaananyi nga basimayirinze nga kyeteekemu nga yeggwe kati kyogamba nti Kenzo n'Amuza baagalana nze bwe ndowooza kubanga tubalabye enfunda nnyingi ku mikolo egy'enjawulo waliwo n'omukolo ogumu eri Kenzo yali ayimba Amuza najja n'amufuwa ensimbi mpitirivu byonna bisooka nga temwagalana kyogamba nti Lema ne Nyamutolo mbu baagalana oli musajja nnyo kakati engeri gyogenda nti bali bamukwano kuba ab'omukwano osobola n'okukyalako ewo n'ensulayo kati Kenzo asuleko ewa Dr. Amza bakyaze ku mugenyi ate mukwano gwo bwakyala bwasula wabaawo mutawa tuba mu bizibu yeebaka ne bukya kati golaba kisoboka kubanga omuntu yenna buli lwasanga omuntu eyalibba wa mukazi we ekisooka omumujjira mu bulamu nti okoze omukazi ono waffe fembi yaliko n'owoono ekyo kikujjira mu bwongo ne Nyamutolo bw'atunuulira Lema nga bayimiridde wali Nyamutolo Lema Namakula akafaananyi ebirowoozo biddayo n'aga nti kozi oli yali mukyala woono na buli kye tukola oli akimanyi bulungi kati musobola kuba ba mukwano kati enkwata y'ebintu entuufu babadde ku mazaalibwa ga mwana waabwe Maya ng'aweza myaka 13 enkwata y'ebintu entuufu Lema yabadde aweereza omwana ewa Kenzo n'akolera muwala we akabaga ne maama we muto Nyamutolo ne beegatta ne bakolera omwana amazaalibwa maki amalungi ne Dr. Amza ne Lema ne bakolera omwana ewaabwe akabaga kati yenkola y'ekintu ekikulu nga teriimu kukubagana naye nga yakigunjufu so si kujja mbu abeeri n'abeeno mwegatte mukole omukolo okwagala nawo tekuliwo kuba kuyita kubikkako mujjawo kabugo kakadde tekaggwamu nsekere tewaliwo okwagala kuyinza kuŋŋamba awo kuluwa Kenzo yayagala oli yamutwalira omukyala oba Lema yayagala oli yamutwalira omwami tebisoboka tebiriyo kyogamba bino byonna byakwebuzaabuza kubanga tulabyeko nga bwe nkugambye nti enfunda nnyingi nga Dr. Amza ne Kenzo basinkana ku mikolo egy'enjawulo basinkana mu bifo eby'enjawulo bakikola kubikkako okulaga abantu tewali mutawaana naye omutawaana gubaawo wankubali tewaliwo olutalo lulambike nti luli awo naye temusobola kubeera nti waliwo enkwatagana ey'omukwano yes wamwe temulina lutalo omuntu musobola temulina lutalo naye nga si mukwano gwo tetwewalana naye ate toli mukwano gwange nga bwe kiri bwe kiti kakati Lema tayinza kukolagana Nyamutolo tayinza kukolagana Lema ne Kenzo tayinza kubanga mukwano gwa Dr. Amza era ng'ogyeko bo
omanyi buli kintu osooka ganti nga bwe wakirabako wa ne baba bakola mateeka mu parliament kakati gwe wakirabako wa omutima ogwo gwatondwa maabo bana kale byentera okulaba bye by'omusajja ng'oluse Haji alina abakyala bana kubanga waliwo by the way kino kifaananyiza n'ekyo kankikwanaganye waliwo akatambi akatambula nnyo emabegako kaawo Haji yali ndoza oba bali mu mukolo naye nga bakyala be weebali bakyala be bali babiri gwalinga mukolo nga ndoza bali bategeseddwa ne Dokita Kamoga yakolako okwanjula nga mukyala wa mukulu naye gyali naye byonna nkyakugira Haji kati wakati mu kusaala na bina nga bimali biwedde biki byonna naye waaliwo obutakkaanya Haji nagamba mukyala muto ngaguze n'abapulizi emmotoka buli mamugulidde emmotoka nga mutolere ku salaamu mukyala muto n'agaana mutolere salaamu omukyala n'agaana Katonda yatonda obujja fenna buli muntu alina obujja mu mutima gwe kyekyo walabye Kenzo bakola neomuza wakirabako wa sina bwe nali nkirabye kati nze ngamba bugambi muto wange Kenzo kwaye mukwano gwange kyo kyokola si kituufu siga nti awala n'oli tewali mpaana kubanga bali be bamukuumira n'omwana we naye ekyokugamba nti tugatta families zeegatte si kituufu si kituufu mweyinako ensonga abantu nga bayinako ensonga mulina bemugikuuma nga temusisinkana nnyo toyinza ga ntoli yayina mukyala wange ne tuli bamukwa alina mukyala wange naye tuli bamukwano nnyo wadawo Kenzo yadde ayimiridde ye yabadde alinawo abakazi babiri namuza yabaddewo n'omu wakati mu kifaananyi eky'abantu bana yabaddewo abakazi babiri nga byabamanyi bulungi kati olinga yamanyiiko kati nze sibisobola sibirabangako wantu wonna kati ndi mukugamba mukwano gwange Kenzo enkuuma y'amaka gali gakutabukako kati oyina amaka amalala gozimbye gakyali mapya gatwale mu mbeera y'abantu be bakwata amaka teriyo nkwata y'amaka mpya tugikwata ng'enkadde lwosobola okugawangula ebintu by'amaka byonna kasozanyirazanyira mu nkulembera tosobola kuba nago amakati bagatwala nga bwera na girlfriend kati musuuza badde ne Nyamutolo nga girlfriend we kati mukyala wo ng'omaze okumufuula omukyala entambuza y'ensonga eyawukanamu bikyukamu katono naye okuva ku bajjajjaffe bifaanagana Kenzo talina kuwala namuza ye wali n'omwana we naye si mukwano gwe kitegedde bulungi ate Yerema si mukwano gwa Nyamutolo tekisobokerako ddala tebiriyo naawe era Nyamutolo si mukwano gwa Lema kati omwana yadde alina kufuna pate ebbiri pate eri ewa taata ewaka ne pate eri mu maka ga muze ewaka ye nesobola okubaayo neba ya misana ewa Dokita Muze omwana nga akumyewo neba ya kawungeezi mikolo negiga naye ffe nga twasagambizza nnyo ne tugamba nti kyekyo nga twasagambizza nnyo Haji osaabuludde okujagambiza kwaffe kwonna okuyiyemu amazzi social media eno ekizibu kye mulina mwenna baliko abasinga ebitundu 9 muli baana bato kati mu buto bwammwe musazewo musalirewo abantu abakulu naye nga n'ebyemusalawo temubimanyi era buli nsonga social media eginja naye nga ogenda okulaba bagiyingiddemu myaka 19 20 23 okukomawo ku 27 be baliko nga be bangi be balamula ensonga ze famire ya Mirundi be balamula ensonga z'ewagundi kyokka ali mu kulamula ensonga z'amaka ali mu kisenge kya taata we yeebase mwakwatidde essimu bwentunulamu wano n'omugamba nga amaka nga bwe wagayina bwentunulamu wano tonnabiyiga tobimanyi kati ku social media kuno kyemba musooka okumanya si buli kintu nti okiwaako endowooza si buli kintu nti olina okukiwaako endowooza waliwo by'otamanyi kkiriza nti besibikola ki sibimanyi ne muleke kubanga bakubi b'amasimu ku leediyo osanga omukubi w'essimu ku leediyo olukyazaaba ebyobufuzi alo nze gundi okusingirira kakuuto bwendanulamu ku nsonga y'egundi oyo aba yakagane kuddako pulogulaamu y'ebyobulimi
omuntu y'omu n'akuba essimu ng'ebyobulimi abiwako endowooza noga ndowooza ebyo abimanyi bulungi tuba tuliawo nga kubuuzeeko dokita alina endwadde z'asomesaako naye n'akuba essimu era n'asomesa naye n'ogamba ono mukugu mu buli nsonga kakati waliwo n'abamu n'oteekayo ekifaananyi naddala ku gino emikutu gyaffe gya radio ne tv n'oteekayo ekifaananyi ku Facebook ng'oba kyakirango naye nosanga mu comment ate ng'oli asabyewo oluyimba naye nga ne posti ekwatagana na kirala tekwatagana na ensonga gy'olabanga eyina emyaka gyebuuse yes ekyo noga kankireke sinnakiyiga nokyesonyiwa kati ensonga za Dr. Muza ne Kenzo obufumbo bwawe babufuuleko serious baleke bufuula bwa girlfriend ne boyfriend womanyiranga amaka agafa kasoosanga abantu nga bagamba nti ababa ogamba gundi ne gundi waba waggale ku Sande babagenze kuwuga omanya bayawukana abakola byaba girlfriend ku weekend baba tebaliwo bagenze kuwuga baba bagenze kuwuga naye bafumbo kati obufumbo bugenda kufa sigana abantu bawuga naye omukyala agenda n'abaana be ne bawuga ne badda n'omwami lw'oyagadde ogenda ng'owuli okuwuga kukuwumya n'ogenda ne baami banno naye kasanga owulya nti olweggulo tebaba baba mu sawuna omwami n'omukyala amaka gagenda kati omanya nti enkulemberayo teyayawula girlfriend na mukyala we kati ne Kenza ne Amuza baawula okumanya nti kati bali mu maka be bakulembeze b'amaka ago bali tebakyali ba girlfriend baabwe bakyala baabwe leka kumuleeta olw'okuba mwe mwagala okulaga amawulire mubaleete wamu okuba nakuwaza asobola okikola olw'obutakunyiiza najja naye nga mutima tasanyuse mukyogamba yendowooza mulamu wange Nyamutoolo yeyagireese mbu tugende tusisinkaneko bali oba Leema yeyaleese endowooza eyo ntugende tusinkaneko taata Maya lwaki munakuwaza bakyala bammwe temubagatta kubabeezaawo si byakuzanyisa buli omu abeere ne mukyala we wagaawo Haji omukyalo kubanga akyakolagana n'omusajja kubanga bwe mbanga omukyala mulinamu abaana naye nga yagenda mu maka amalala nina kukomawo okukolagana naye omukyala oyagenda mu maka amalala alina kukomawa okukolagana nange alina omwana wange omwana neetaga omulaba yabeera naye kale ku ssimu tuwuliziganya naba ekiseera omwana watuka n'agamba njagala kulaba dadi kyandibadde kirungi mu butakunakuwaza bbaawe essimu n'okubanga ku ya musajja nze omusajja nenkuba ku ya musajja okubambye omukakasa nti tewali nkwatagana ndala nga gyokuba n'ogamba maama gundi waali awo nti nze taata gundi mbadde nsaba kumpa ku mwana oyo ku lwokubiri tulina ensonga oba amufunira amuvuga oba amufunye booda bamuleete asigala mu mativu nti tewali kirala naye bw'oba okubakubanya essimu y'omukyala ate yafumbirwa nga yali mukazi we kikyamu eyo enkolagano oba oyagala kuddamu bintu birala kuba bwobanga omanyi tewaliwo kigenda mu maaso lwaki okuba kuyamusa kubanga omusajja yafuga amaka yalina omwana wo n'obuvunanyizibwa obusinga yabulina wakubadde gw'omuweerera naye n'okulya nsonga n'okujjanjaba abeera wano waka lwaki siga okulya n'omusaba ku mwana kuba naye yamufuula mwana we lwaki okubira mukyala enkolagano ebibwetyo nti lweetaaza omwana kubira omwami nannyini maka kubanga yakuuma omwana we oleke kumunakuwaza kuwulyanga essimu zivuga mu nkukutu tamanyi ne byemuwogera aba muliye munagamba abantu bano bakyalina enkwatagana si kirungi naye nga byebyo byannange kati njagala obategeeza aba social media in-laws mwenna ababadde bazagambiza nga mugamba nti ate omukwano ogulyawo muyitirivu nnyo Haji abagambye nti nno mukakkane bagende nakagera akagamba nti mujjawo kabugo kakadde tekaggwamu nsekere ne bwokola otya toswaga nti enkwatagana eryawo y'amaanyi oli yali bbawoli ono wali mukyala wo nombuno mubagasi basisinkanye ku kabaga boogiriki temunakuwaza bantu nze kyeŋŋamba Amuza mulenzi muto Kenzo naye akyali mulenzi muto naye amaka bagateekemukko obwa serious
gabongereko obwa serious okusinga kaawo. Nawulidde awo nga nalabye abantu abamu nga ebyo biyitinga nabaga nti nno nti okuva Eddie Kenzo lwe yafuna Nyamutoolo emikwano egisinga agyesazeeko takyaba budde takyalabikako nga byalabika ng'edda kyokka nga ate bwe yalinga ne Rwema yalinga alabika nnyo. Baadde baagala budde kusula naye kola kutya kunyumyamu kuba ku lwali kunyumya ki abantu nabo banne bagwa obudde tewakyali Eddie Kenzo obudde abumalidde mu abantu balina ebyokukola takyalabika baleke nabo ebintu by'okukyala mu Kampala tebiriiwo ebintu ogenda okulegesa n'abantu bannange nammwe mulimba. Abantu balina ebintu bye balina ebizibu abantu banoonya nkulaakulana gw'onoonya mboozi simasi nyumyamu nagwo ndi okunyumya ki. Kenzo alina essimba oba omwagala mukubire mwogere lwaki oyagala obudde bw'omusisinkana mutuule mukole ki. Abantu balimba nabo obudde bwaki mbu yawaza gwe ntakyalina budde bwaffe takyalabika wadde mugenda muzaalira kumufumbira muwoleza luli yafunanga obudde bakuba ku lwali kati omusajja n'amasimu takyakwata. mutuufu obaako siteepu gy'obusera obakuba osuula. Era abantu bawulya abaga nti gundi aduula kubuuka ddala n'osigala mu bantu b'osinga ennyo. Anti emboozi onyumya ndala nabo banyumya ndala. Muntu otudde mu bantu batambuza bigere abamu balina ggaali. Oli kyava atwala n'agamba lero nno siina bwe ngenda kuva wano kubanga siina ntambule gundi n'atwala emmoloka yange siina bwe ngenda kutambula olwayo kakati goloza kiyisa kitya balalaga atambula baluli yatambulanga ate owulidde gundi bwe yepanga webale nnyo kakati buli muntu lwabuuka ennyo siteepu era abaako ebifo gy'atakyagenda so nga teyakyawewo kyayi naye nga bimubodde. Abaako emikwano wakubadde agisigaza mu mutima naye nga takyagisisinkana nnyo. Kati ne Kenzo bwali kakati bo baagala mbu ye buli lwabuuka edda neeyongerayo naye ng'asigala wali mu bali be yalimu mbu ng'asigala emboozi banyumya yeemu we yali alya waalya. Nedda bannange bikyukamu olw'embeera bamanyi otwaga amazima naye nze mbaga amazima ne bayomba naye ng'omuntu mubuulira naye bwali buli muntu Tonda atuusa luutuyo. Kati nawe agamba Kenzo nti talabika nawe ojja kutuuka obudde bukeera okikube sente ozifune nga nawe tokyalabika nawe ojja kwanga tokyalabika. Haji era nsonga z'amaka bingi ebyogeddwa ku Tamale Junior era twasembeyo ng'olunaku olwajjo bamaze okufulumya amateeka agaabagibwa ag'okuba nti nno agobebwa mu kika oba mu famire yaabwe nga bagamba taddamu kukozesa linnya lya Tamale. Nagamba nti nno taliziikibwa taddamu okulinnya mu maka g'omukyalo ku kijja taddamu era ne baali baafudde taliziikibwa ku kijja ekyo ne bazzukulu be ne bagamba taddamu talina nkolagana yonna n'abafamire ali ku lulwe. So byebimu bingi naye byebimu ku ebyo ebyogeddwa bingi Junior byazaakola nkasa nti badde obigoberera byazayogera okuva famire byagenda okwetonda emmengo byazayogera n'ebyabaddewo byonna tebitandise kati. Zinabako ku Junior ng'akubye taata saaliwo naye bonna taata we yawandanga muliro omwana yankubye twefumise eŋŋuumi nga be babyogera ku social media. Nendabako ku Junior ng'agamba taata we nti tondeeta kuwalaki video kuweziriko ye yennyini kati tebitandise kati naye nze kye ŋŋamba muto wange Junior ekiwandiiko si kkulaani wa Bayibuli nti tebikyuka aye ne Bayibuli tulina endagaano enkadde n'empya eyawandiise amateeka ago akyali mulamu obudde bw'okwetonda abulina. Junior obudde bw'okwetonda abulina ate akyali mwana muto. Teriyo muntu n'omu gwe nalinda abimpozi nalabira ku ne bw'aba yabasinga obugagga tasobola bawangula. Ekyokubiri Tamale bali okgenda okwetonda kwaliko omusika wa jjajjaawe mu bufunza abeera taata wa taata wo n'omugenzi. Oyo mwami John Sali ye musika w'olujjo kitegeeza nkubadde mukulu wa mirundi naye ate mu buufo bula taata wa mirundi.
taata w'omuntu ng'agenza okwetonda ku lwa mutabani we gwe obuyinza obumuvumu obujja wa gwolina obuyinza ku mwana w'oli okusinga gwe obuyina gwe yazaalibwa okusinga oli taata we. Ekirala abaana mutuggyeko olugezigezi nga n'abange mwebali. Abaana bange tebammanyi kwenkana baganda bange. Muganda wange ammanyi nnyo okusinga omwana gw'ozaala. Ate omwana waliwo omwana yali abikutata nga talina birevu. Amulaba bizze. Taata walaba ayina birevu. Nze nyina bannyinaze, nyina bakulu bange abandera. Kakati gw'omanyi nga nyina ekirira. Kakati ate oli ayogera oli eyandaba nyina ekirira yandera. Twava mu lubuto tuzalwa taata omu ye yandera ayogera. Naye twali twava mu lubuto naye nga taata waffe atera y'omu. Abeera mmanyi nnyo n'obuyinza abaako na bungi. Mwe abaana baffe obuyinza bwammwe bwe muyina bwa bintu by'empakaso bawalibaawo gaali yammwe. Naye obuyinza ku nze temubulina kwenkana baganda bange. Kye bagambye kiba kyekyo. Olugezigezi lw'okulowooza nti olina obuyinza ku muzaddewo bukendeeremu tobulina kwenkana baganda be. Tobulina kwenkana bazadde be. Gw'omulabye mu bukulu ng'alina n'ebirevu. Lwaki olowooza nti olina obuyinza bungi nnyo? Ekirala omuntu bw'afa nga mwami Mugenzi Mirundi bwe yafa aba waakuteeseza. Kubanga aba takyasobola kubako na kyayogera. Kakati mu kuteeseza si ggwe obeera omwana wekka. Asoba yabazaala 2 oba 10. Majority kumwegambye etya. Yes. Kuba waakuteeseza okuteesa kubaamu majority kyekoze eki? Kyegambye. Lwaki gw'osigadde bw'omugga olwana olutalo abalala bagamba ki? Lwaki oba wakitalo kuba no? Mu mutima gwo ffenna family zina bizireeta nga tetwandibyagadde. Naye bw'olaba agenda kikola nga tokyagala kiri ekyobutagenda kyokka kyali kimala n'asirika. Tewakyagadde togenze tokiwagidde naye ate tokiwakanya kuba agenze. Gwe nga weesirikira kyali kimumala. Togenze ebiddako ne wajja ebikyamu ogamba kyekyaŋŋaana okugenda. Kubanga n'okukunenya nti togenze tebakunenyezza terya kunenya. Naye tuyinza kuddira abantu bakulu bagenze n'obagamba bwe bawunjeera bawunyeera bazunga mujja kutegeera akajanja ako nga kuliko bataata bo ne basenga bo ne maama waazaala bakulu bo osobola okyogera ne bwe batobyagadde. Kati n'olwekyo ŋŋamba muto wange Mirundi aba social media tebakuwaga ate tebakupika. Omanyi okuwagira n'okuwaga byanjawulo. Kati bali mu muwaga naye tebamuwagira. Kubanga bo okumanya tebamuwagira batuweeyo ku video nga bavuma abeewaabwe. Nabo batuweeyo ku video nga bavuma walwaga senga mukubira tuweeyo ku video ng'okuba senga. Lwaki oyagala ono yabaako? Walwaga ndi senga mukubirawo. Kati abo batuweeyo ku video nti ondabyawo kye nakola abewaffe awo nali nkuba taata omuto. Kati nabo kati bazituteereyo tugambe nti banjasaligo naye kati bali mu kuwaga naye byakola tebabiwagira. Bamuwaga buwazi agwe mu kinnya baseke bo baagala views zirinnye yenge lyalugwamu. Batuweeyo ku video kuba buli omu alina family ate baagwa bugwi. Batuweeyo ku video kale si kukuba gwe mpayo ku video ng'ovuma taatawo omuto gituwe ng'ogamuliisa mugamba awo ndaba nga ndi mu kyalo kye nabakoze nalesemba sensebudde. Teziriiko ku social media naye bawaga bwe bagenda mu byalo ndaba beekwata video bali bafumba mmere bali mu nnimiro bwasibayo ono jjajja wange ono senga. Lwaki muwaga munnammwe Junior? Nze nkubuulira situmanyiganye nnyo nkulengera bulengezi naye mbyogera ng'akusinga obukulu. Omuntu akusinga obukulu ensaba yagikusooka mu byabalabye ababikoze eki abaabirabye. Olwo olutalo tojja luwangula genda weetonde. Oddemu otambule bulungi ne banno mu bulungi ne mu bubi. Abo be banno abali ku social media tomanyi ne gye babeera. Obudde buno ne bw'olwala n'ofuna ekizibu
tebayinza kukubira wa social media. Essimu omuntu olugikusika mu nsawo ng'ofunye accident asooka kunoonya ono wuno agambye essenga gy'akuba. Ono amuyita taata, ono amuyita kkojja, ono amuyita maama. Tayinza kugamba nti kankube ku y'ono boogera nnyo ku social media. Amwogera nnyo. Akuba era anoonya ziriko titles. Ssenga, maama, taata, baaba. Essimu ekubibwa ng'ofunye obuzibu. Lwaki tebakubaza bano ba social media? Genda weetondere abantu abo, bataata bo, bassenga abo. Ekyokubiri weetondere maama wo azaala bakulu bo. Mudde mutambule bulungi. Taata wammwe yafudde kati embeera eriwo yakwegatta mubeere nga muli baluganda abalungi. Gomanye ekintu ekiruma mayanja. Nomala omwaka nga tokubiranga ku mwannyoko ssimu naye nga mwana wa kitaawo. Omanyi nti mu mutima kikutuula muno gaba naye mwannyinaze ono. Naye nga omutya omukubira wamusobya. Naye akagambo sorry mu nsonyiwe kangu. Bw'oba abakaluubiriddemu ojja okyalina omukisa. Jjajja wammwe azaala mirundi waali omukyala. Genda okaabire eyo. Omugeyi jjajja nasobya naye nsaba kwetondera bataata yajja bakuyitira. Bali baana be. Era bayita ne bajja. Era bagambe njawa musonyiwe muzzukulu wange. Bijja kuggweerawo. Kyogamba ekyo ekiwandiiko tebakijjawo ng'oli omukadde ayogedde. Gw'olabanga eyakadde watigiira. Kyabaalaga. Z'ensonga ziveewo naye tajja bbawangula. Waliwo ebyabadde byogerwa nga bagamba abantu abamu anendoza babijjako oba oli awo kwebyo ebizibu bibeerawo mu nsi nga bagamba mu kakati omusajja oliwo nga badde teboogera nga tamala emirundi akyaliwo. Kakati boogera balabika bala bya bugagga baagala kubba bya bugagga. Byatamala emirundi omugenzi siniya. Kakati omwana omwe yabaddeyo yayogera looya. Ate si looya atayina mulimu. Agulina? Akola mu paalamenti. Omulala dokita. Oyo omwami Salwi wawe bonna mwayaawo si mwavu. Musajja mugagga yayagala ebya Tamale. Ye Tamale mukogera ku video zawe wawuddeko nga ganti baagala ebyobugagga byaffe. Tamale ebyobugagga yabigaba. Biruwa n'ebirala. Yagenda okufa nga abigabye. Ekyengera galimu omukyala si yazaala Junior. Amaka agali wano emmanga ku lw'entebe galimu omukyala si ono omukyala omukulu. Kakati baagala bakayanira biruwa. Bebo boyogereko aba social media abawaga kwogera bwogezi bakayanira biruwa. Abantu omanyi balina endowooza ennafu banna. Naye si banenya social media eriko abaana bato bangi. Naye ekizibu kyakubeera omuto nolowooza nti nno n'okumanya omanyi. Kubanga nalabyeko naawe abadde banenye nnyo nga bagamba nti famire bwebanga mbadde muleese miitingi ogonjoola ensonga ate wakimadde mukwata akatambi ate akatambi omale mukate. Akatambi kabadde n'ekigendererwa. Ekigendererwa nga kigamba mutunyenyeza omwana waffe okuvuma abantu. Naffe mulabye kyatukola. Kitegedde bulungi. Nga kyakola abali eyo naffe kyekimu. Naffe kyekiri ewaka. Kati mwanditegedde mutya nti bw'abayisa nga boogera byogera. Naye nga mu byonna Tamale okyali mulamu okyali mwana muto. Ekyokubiri kye ŋŋamba Junior tokoppa bulamu bwa taata we gye bwakomekkerereza. Koppako ne gye bwatandikira bwe yali myaka 3 yeeyisanga bw'atyo kuba gwe gw'olina wooli awo. Yalinga bw'atyo yakolanga emmengo yali mawulire akozeeko ne gavumenti mu myaka 3. Kati gwe omukopye mu nkomekkerero ewabijja otutte. Kati sooka omukoppe gye yatandikira. Kuba mwami Tamale okuba omukawo bw'atyo abitandikidde emyaka 5. Gwe lwaki obitandikira mu 3? Eno mu 3 sooka okole bye yasooka. Tokoppe ate gy'asembedde. Osooka obigguse biro nabireeta oluvannyuma. Kati tokoppa wabi singa okutwalako ewalungi. Abamu babadde bagamba nti nno oba oli awo enkuza y'abaana. Bagamba nti oba oli awo enkuza y'abaana yetali nnungamu kubanga bagamba nti olaba. Mpozi nga mbinenyereza maama wa Junior naye mwami Tamale sinza munenya ku nkuza y'abaana. Lwaki omwana omu abalala bayisizza bala bakoze eki? Abala bali hambo. Ani yabakuza? Era bakulya mu family ya mwami Mirundi, family ze nga babadde nazo. Kakati oyinza omunenya okunkuza y'abaana.
ekiralo kyende kibeerawo naye bwe mubafumye kamu muntu abiri akata akatomera toyinza ganti omusajja yakola ente ekyejo kaba kakyamu bukyamu naye muneziri endala zo nga ziba tezitomera kakati mirundi takoppa taata we gyeno gyasembye asooka anoonye mu myaka egyo Tamale Junior gyalimu taata yali akola ki byaba akola yali akola ki yamuweerera yamuweerera kati asooka anoonye taata we yali obulamu yabutambuzanga atya bwobanga oyagala omukoppa obulungi era nasangako omwana ng'akoppa nnyo kafeero mu nkola ki ayambala enkofiira akuzizza akalevu anywa nnyo walagi nemugamba naye waliwo era byotamukopye n'agamba mumazeyo konze teyatambuzanga bigere yavuganga omukopye bulungi tomumazeeyo yavuganga nanyiigira nnyo yanyiga bunyiizi okopako byakunywa waliwo n'ebirungi byeyayinanga biyitirivu matabuta ate byo tobyagala okopyeko kibi okoppa birala kale n'olwekyo mirundi aba social media temumuwaga kankuzeeko emabega wali eri famire byagenda okwetonda ekyo kyo kyali kikyamu ekyaki ekya famire okugenda okwetonda kubanga emirundi yagamba nti nze yafa ng'aganya okwetonda nti bonabona byalagulana nabo mu State House emengo nti busona kubetondera yadde famire kyebakola kyali kikyamu kituufu tebeetonda lwa mirundi olunaku lwe yafa n'azikira emirimu gye ebirungi n'ebibi babikomyawo tayinza kweyongerako naye oyo omusajja omwami oyo muzeeyi Gola gubayita John Sali mugezi ate muyivu kwali kujjawo ebbala ku famire etambule bulungi ne Buganda era yakikola era obudde buno omwana wa mirundi osomusanga kubanga omulooya mulado osomusanga nga looya w'emmengo kubanga ebbala ono yalijjawo naye tabagendayo kyali tekisoboka ng'olwogera nti ndi mwana wa mirundi bagamba ojja kudda katujja kukubira nga bajjukidde kiri kubanga ne mukufa kwe Buganda bakyawo kati goyinza okulooza nti balina kye bakoze nga Najoni yagamba Obote yakuba Mmengo najjako Kabaka baali beetonze tebeetondanga mu Buganda wano opposition ey'amaanyi ogende Masaka nga bipande bya Nupu, DP, CP, Manyani, Jema walola by'ekipande kya UPC yo so opposition mu Buganda wani yali akiwanise ng'olabyeko ekibatu tewaliwo oyinza kukisanga bw'oteetondera abantu bakusonyiwa gwe mbuulira ebipande wano e Kampala bawagira opposition ne Wakiso ani yali azze yadde kuba kansala ng'aganze nzijidde ku UPC ye kadi yange sekiwuliranga nayo ogamba kyo si kibiina ky'opposition weekiri kakati nno mirundi nze mugamba agende yeeto tajja kumalako tesobola kumalako bano bakuwaga ku social media naye weebakemu akaddeko obwomu weerowoozeeko nga muntu tolowooza nnyo kubawaddeyo obudde bw'okulabamu bali ku ssenga bavuma bala bakola ki muvuma ssenga naye temumanyi ensonga zibeera waka basenga baffe bakambwe nnyo ffenna ng'era abakyala be bakola ki nga bwe babeera senga ekimwamukambuwazza era bamuwulidde ng'aga nti okaabizza mukulu wange kati teri senga asigala atudde okaabizza muganda wange tayinza kutuula Haji mukubeerawo mwebabadde mu lukiiko ne maama wa Junior yabaddewo ye kennyini olowooza maama Junior talina obunafu bwaba nga talina bunafu olowooza ate nga ndabyeko vidiyo nga mukulu wa Junior agamba nti olwa yakuba oyo maama naayisaamu nnyina empigo oyite emmere nze mugamba buge byonna byakola leero tuveeyo yekkakkanye kubanga ne maama kubanga Junior mukusituka bw'ati ng'agenda basenga bye bali bagezaako abamu nga bagamba ajaba nga bagamba mumuleke naye nga maama yaasirise nze ndowooza nti maama mukaddako naye yali badde azanya paati nnene
okuyimuka okusalawo gamba mutabani nti komawo owuliriza abakulu asobola okuba nti yalina bigambo bingi naye kati omulimu gwa maama obudde buno bwe bukwata mutabani we ku mukono ne basooka bagenda ewa mwami Ssali era n'akubira Ssali akasimu nti twagala kujjako awo munnange taata ndeeta mwana ono era Ssali ajja bagamba mujje akwate mwana we amugambe kyewakoze kikyamu nnyo tugende nkwetondereko omanyi bagamba n'owuwo ogumusalira oluvannyuma n'omuliirirako kyebabeera bamusalidde naye ne baba mukwano gwe ogumusaliranga bwe gumala okumusinga oluvannyuma ku kye bamusalidde mukuliwa n'omuyambako ku kiwaayo gwe mukwano naye tosalanga mankyolo kati maama ayina kugamba mwana betondera ekika kale byetwogedde olwaleero so toyanzeege twatandikirira emabega ewa Eddie Kenzo era nga Haji yasembye abagambye nti nno akagero oba enjogera nti kabugo mujja ku kabugo kakadde tekagwamu nsekere naye nga watya kye nakugaa ti saawa bw'okiteekayo ekiriwa nakugamba ensi yonna yayonooneka kati batufuza ebbanga ddene tugwagwa wala naye kugamba ffenna twetaaga genda mu lihabu kati eno Uganda yonna bagifuula rehabilitation center ffenna wamu ensalo zonna nzigale tewaliyo yadde ennyonyi eyimuka yadde okukola ki basooke nga abatusomesa beebweru emyezi 6 tudde ku mula nze kubuulira twetaagamu okubudaabudibwa abantu bonna bayona Haji nalabye akantu olw'omusajja bamuta Spaya jjukira nti Parliament yakuleeta ekiteeso gamba nti nno nti abavubuka bateekawo mateeka nti nga abavubuka mulina okuwa ba elders ekitiibwa abakulu mulina bawa ekitiibwa mbere nga bino byokudda ku social media novuma omuntu omukulu n'omusense bulamu biveewo kale obo simanyi oba nakikola mu ngeri mutya oba n'okugambako simanyi naye ate nteeka ligambe nti n'abantu abakulu bawa bate ekitiibwa mulimu n'abakulu abavuma Spaya yakubya cartoon nga omukyalo omu ali mu kwonoona kubanga mugambe nti abavubuka bawe abantu abakulu ekitiibwa si kibi kirungi nnyo nange etteeka ndiwagira kakati ate abakulu muleke ebbaga nti muwa bate ekitiibwa mugende muddire basajja mivule yawe neggula abaana kyonga yesi muntu mukulu n'abato babawe ekitiibwa gwe kati obanga aggulidde basajja mivule ndigwe oli musajja mukulu weevumire bantu ate bagambe toddwamu toddibwamu ekikyamu n'abakulu bawa bate ekitiibwa nti amateeka gano ganaba gakoleddwa gabali ku sayidi zombi n'omuto bamuwe ekitiibwa bwe buyaga ekitiibwa nawe kigabe kati gwe kyogamba mbu ye basaba mivule yaavume abato batono amateeka gakole sayidi zombi gakole sayidi zombi so twetaaga ffenna okuteekebwa kugamba nti ffenna wabeerewo enteekateeka eggwanga lino boda ku boda nga bateekawo zi rehab kukebera abantu emitwe oba tukola bulungi nkugambye n'abantu abakulembeze baffe buli myaka 2 babakebera emitwe muyinza okufugibwa omuntu oba kiyamani weerose wano nga yagwadde eddalu naye nga temumanyi banna kakati okebera emitwe nakyo kirungi buli myaka 2 teweesimbawo nga tebakebedde mutwe abakulembeze kuva ku pulezidenti paka eno kwerosi ne pulezidenti nga mwali kati nga bwe tugenda mu kulondo ka 2026 nga baga nti omukulembeze w'eggwanga ssebo yagenze bali ku bonna bakebere nti mukyala we kuba minisita bwa sports agenda kubuddako nga bamukebera Kiza Besigye uno ayagala kukomawo keberwa omutwe wakyali batulege abatufuga balamu bulungi bungo busaza bulungi bakola kyenda ne mizobera ngo omuntu yabonoonekako nga temumanyi yasalawo kale toyanzeege Haji toyanziza ebigambo by'otuwadde olwaleero bya magezi nnyo kakasa nti omugezera abifunyeemu musiimire mu kamera omanyi bakazibwe abategeera mu Uganda batono sabo bangi bakazibwe omuyabanga ku TV yafa omulala yagweddalu sabo bakazibwe kati mwasigadde mbatono nnyo mbakumenyere asooka Dokita T twali tumanyi kuba bidongo
waliyo kiki ekyabimujjako wangi simanyi lagadi okateeta kakeberwa muntu Bismillahirrahmanirrahim. Nze Sheikh Lubega Said, omusomi w'edduwa, akola ku bizibu byonna, emirimu giganyi, amaka gayuuga. Okoze bizinesi za buli kika, otambudde n'okugenda e Bulaaya, ng'ogezesezza omukisa gwo guganyi, nkozesa n'ekyoto bannabbi kye basobola okuba nti basinziirako, okuba nti bakola saddaaka eza buli kika, kuba bayokerangako n'endiga nga bw'olaba endiga ya Nabbi Ibrahim nga aliko Ismail, kyali kirooto ne kijjawo emiziziko gyonna nga ke kaseera naffe gwe tusobola okuba nti tutambulira okusobola okuba nti tujjawo ebyo byonna ebyagaana. Nze Sheikh Lubega, enamba yange 0766599197 bw'oba okubye ku namba eyo nja kukumalira ensonga zo zonna. Njagala tusobole okuba nti tukwatagana biidhini rahman tusobole okumalawo emiziriko gyonna. Assalamu alaikum warahmatullahi enjawulo wano n'okwetoloola ensi yonna abazannyi baffe tubatambuza amawanga okufuna obukugu n'okumanya butya ebintu bwe bitambula. Tusangibwa Luweero Kasana Bukuma Trading Center. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0774-52-888-47. Jangu ku Kings Fitness Center kole kyonna ekisoboka okuuma omubiri gwo n'obulamu bwo nga bulamu. Tandika kati okutuusa ng'otaddewo enjawulo ku Kings Fitness Center. Kisoboka jangu tukole exercise okuuma omubiri gwo n'obulamu nga bulamu. Jimu weri erimu ebyuma byonna ebikozesebwa for you to work out. Aerobics classes ebikozesebwa byonna weebiri goba endwadde zonna. Kuma Fitness ku Kings Fitness Center. Tusangibwa Luweero Kasana Bukuma Trading Center ku Kings Complex. Tukubire ku 0774-52-888-47. Don't stop until something happens.